Nze sijja kusoka kuleekanira Uganda yonna, mujje munyambe wangi nfa. Emyaka giweze nga Ssentebe y'okutani Nakaseke Ignatius Koomu ayambalira abasomesa ba pulayimale obutakola kimalamu okuyisa abayizi b'ekibiina ekyomusanvu omwaka oguwedde abayizi abatudde Nakaseke bali 14-13 masomero ga gavumenti n'ag'obwannannyini nga ku bano 6-4 bayitira mu ddeeri erisooka 27-6 bayitira mu ddeeri ery'okubiri ate 7-8 bayitira mu ddaala ery'okusatu nga abaagwa baali 2-6 2-24 Disitulikiti yaffe e Nakaseke tusazeewo okukyekinga ku basomesa baffe okulaba ddala kiki ekigenda okubalemesanga abaana baffe okuyita obulungi. Era tutunuulidde amasomero ago gali 15 agaasinga okukola obubi mu disitulikiti yaffe. Kino kitandudde Ssentebe Koomu n'alagira abasomesa ba pulayimale 40 masomero 15 agaasinga okukola obubi. Nabita kutibu cha disitulikiti n'abakozesa ebigezo bya mmoka ebya P.7 y'omwaka oguwedde okubagezesa mukuwaya muneeko mu kusimu ategeeza nti akoye disitulikiti yaabwe okuyiyizibwa olw'okola obubi ng'abasomesa tebakola gwabwe. Twalonzeemu abasomesa abalonda abasomesa subjects ezo mu kibiina eky'omusanvu ne tubawa ku bigezo ebya mmoko ey'abaana gye baakola omwaka gwa 2023 ekigendererwa mu ekyo kulaba obuzibu buli ludda wa. Ategeeza nti kyakozesebwa obuvunaanyizibwa bwe kuba bwandibadde abakulira amasomero n'obukiiko obudduka y'amasomero agamba nti bataddewo akakiiko agenda okugula ebigezo by'abasomesa bano nga bakulira twala ebyenjigiriza e Nakaseke. Naye era mbasuubizza nti nga tumaze okumala omwaka guno abantu bano bennyini nyini abasomesa bennyini bano be tubadde nabo olwaleero bagenda kuddamu batule ebigezo ebya UNEBU omwaka oguli baguzzeeko. Masitula Navuga yakusakidde gulenkulwa Bukedde TV.